area. So people began to gather. As they gathered, police and the military began to fire tear gas, live ammunition, and so on and so forth, several projectiles, and all of that. So tear gas now got into the car that he was in, and because of that discomfort, he got out, also to try and engage the officers who were doing this, to say, look, why exactly are you doing this? I went to visit somebody, I'm on my way home. These people have gathered, but that does not necessitate you treating me and these people the way you are doing. So shortly after he got out of the car, these people, in a very short range situation, aimed at him with a projectile that hit his left leg and caused a blunt image injury, as the doctors have explained. So he's got a wound thereon. The bone was bruised, but thankfully it did not break. But then fragments of that canister, because these canisters, they're like grenades of sorts. They explode. So it hit him and then exploded, and fragments of that tear gas canister got into his leg. So the doctors have showed us the x-ray, and they are saying he's going to require further surgery to get those fragments out of his leg. He's in a lot of pain. Thankfully he is alive, that's the most important thing, but he's in severe pain because of that injury that was meted out on him. Unnecessary. Sometimes we keep wondering why some of the men and women in uniform get excited and do things anyhow. I have seen the police report. I've seen the police has released a statement on social media, and they are in a very preposterous manner saying that no, the Honorable Kyagulanyi was getting into his car, then he stumbled and fell. Can you imagine? Surely, even when you want to concoct something, you can be smarter than that. So to say that no, this man was getting into his car, he stumbled and fell, that's how he got the injury that he got. How about the fragments that are in his leg? How about the burn? Because many of you that have seen the image, you could see that his trousers got burned because of that effect. This thing is like a grenade. It's very unfortunate that the police and the military behave the way they do to leaders, to citizens, and then they come out and try and concoct a story around it. It's ridiculous and even laughable, annoying as it is. But anyhow, our leader is out of danger. That's the most important thing. He's still in severe pain. The doctors tell us that yes, he'll go through some surgeries to get those fragments out, and he will be fine. He's thankful to all those who are sending in prayers, those who are concerned about the situation, but he will be all right. That's the most important thing. That's good. Uganda. Lunaku lwa leero mukulembeze waffe Honorable Kyagulanyi Ssentamu Robert yagenze ekira municipality okukyalira omu ku bakulembeze baffe George Musisi, oyo omu ku balooya baffe abazze bayamba abantu baffe bano bakutte bano misango egy'enjawulo agibaddemu nnyo, so agenza okumukyalira kubanga alina amaka mu kira municipality. Era mubaddeko n'abantu abalala abakulembeze abamu bwamaliriza okubakyalira nga avaayo, kosa abantu bategedde nti ali mu kitundu ekyo, ne bakuŋŋaana bangi nga bwe kiseera okubeera, n'atandika okufuluma. Kati abantu ne beeyongera bangi, poliisi n'amagye nga babaddewo awo nga balinga abamulindiridde, bategedde nti ali mu kitundu, ne banandika okuba tiyagaasi n'amasasi naki. Kakati omukka ogwo ogubalagala guyingidde ne mu mmotoka ye. Kati olw'embeera eyo ne discomfort n'afulumamu mmotoka ng'omukka gumuyitiriddeko, neno okugezaako okulingekinga abantu bano bannaye lwaki mweyisa bwe mutyo, kubanga nzize okukyalira mukwano gwange mukulembeze munnange ndi mukuvaawo, lwaki kale temuntemere ekkubo oba abantu bayitiridde obungi mpitewo ŋŋende. Kakati awo nga yakava mu mmotoka ye short range awo ne bamukuba kitiyagaasi kanisita nga kigenderere, nga bwemulayo ebifaananyi kiyuziza empale ne kigyokya, kimuteekako ekiwundu kinene.
abasawo batugambye nti eggumba eky'omukisa omulungi terimenyese naye nga likoseddwa. Ayina ebipapajjo bya teargas kanisa eno ebimuli mu mubiri kubanga abasawo batulaze x-ray era ne batugamba nti agenda kwetaaga surgery okugyamu ebipapajjo bino ebimuyingidde mu kugulu. Tebayinza bijjamu katikati bamukozeko first aid n'ebirala ne bamuwa pain killers ebiri strong kuba ali mu bulumi obwenja obw'amaanyi n'okumwebasa naye batugambye nti ajja kwetaaga surgery ennaku eziddako awo okugyamu ebipapajjo bino ebimuyingidde mu kugulu. Kyannaku nti poliisi n'amagye geeyisa bwe gati ebiseera ebisinga omukulembeze babanga abaagala okumujja mu bulamu bw'ensi wakati bw'ojja close range n'ogaa nti kaakati kamukoleko obulabe tuzze tubiraba byazaasimattuka nti omukisa omulungi Katonda amukuuma naye tuvumirira enneeyisa eno. Ndabye statement ya poliisi kubanga bafulumiza statement social media ne bagamba nti abadde ayingira emmotoka ye n'aserera n'agwa kwe kufuna obuvune obwo. Neŋŋamba naye kale ne bw'oba oyagala kulimba mukko ng'oyagala kuwuddiisa abantu teekamukko ku bwongo teekamukko ku saayansi naye n'ogaa nti abadde ayingira emmotoka ye n'aserera n'agwa wansi. Bangi ebifaananyi mubirabye empale ye eyokeddwa kubanga butiyagaasi buno bulinga bubbomuka bwatugira ddala. Kaakati bw'oba ogamba nti aseeredde n'agwa ate ebipapajjo bya tiyagaasi kanisita ebimuli mu kigere ebinire ku x-ray byo bigudde wabigudde mu bugwi kyannaku binyiiza naye nga bwebirowoozaako oyinza n'okukwatuka n'osika n'oga abantu bano n'okutegeerera ddala tebakyategeera nti bw'oba oyagala kale okulimba obwo obuzaabuzaamuko kale mu ngeri ya kinnasaayansi naye bebo we batyo oba oliawo enanga bonna bwazaabatendeka ne beyalekayo. Naye twebaza Katonda nti omukulembeze waffe mulamu ekisinga obulungi era abasawo batugambye nti takyali mu bulabe ali out of danger. Abeebaza mwenna abamusabira twongere okumusabira ayite mu mbeera eno yonna ali mu bulumi era nga bw'alingirira ne sajjala eyo okugyamu ebipapajjo bya tiyagaasi kanisa ebimuyingiddemu naye byonna ajja biyitamu era tulina obukakafu nti Katonda amutaddeko omukono gwe ajja bimuyisaamu byonna byonna. Jakuvai wano wansi. Kali mugwanga naawe. Singa yasoose wano. Omumanyi oyo. Naalabika yalinnya ejjo. Yalinnya ejjo ne maybe. Yesterday abaddewo. Kuba jjo yankubye nakanakana naye watu lwaki mwesibye kakana ka NBS awo kayisano nga kakolera muhooza right yego bayisano kakushi tubigere wetu ate nze jako live Ali sijako live agenda kwogera naffe Ali soko muhozi Eddie soko bajeko live it's fine it's fine bajeko live akambye it's okay Mwaliro yeraliikirivu nnyo kubanga ffenna tulisazeeko badde njogera n'alikulira ne mugamba munnange naffe kitutuseeko abantu bano beeraliikirivu olw'omukulembeze waabwe kimutuuseeko so nabo bakyandastandinga abadde bagamba abantu bano tubagobe naki bagamba mbaleke tugenda kuba adressinga so nga bwe njogeddeko ne bannamawulire omukulembeze waffe kati ali out of danger ali mu bulumi olwekyo kitiyagaasi kanisa kye bamukubye alina n'ebipapajjo mu kigere kye abasawo bajja mukolako sajjale okubujjamu naye batugambye nti embeera kati gy'alimu teeraliikiriza ajja kuba bulungi
So bansabye njogereko naffe kulaba nti ne bwe tutabeerawo nnyo kaakati ennaku eziddako okulembeza ajja kuba nga asobola okukyalibwa, tujja kuba nga akulembeze bamwe mu ttiimu ez'enjawulo bajja kuba nga babawo updates kubanga nkakasa mwenda buli omu ayagala kulaba ku mukulembeze naye mu kaseera kano tewali asobola kumulaba kubanga embeera gy'alimu abasawo bali mumukolako, so leero tekijja kusoboka. Naye nze mbeebaza nti muzze kuba omuntu omulala ayinza okugamba kaakati lwaki beeyiye wano naki ono omukulembeze wammwe mumwagala nnyo era gye mulaze so ye update eyo temubeera beeraliikirivu. Abasawo batugambye kati ali out of danger, takyali mu mbeera eyeeraliikiriza, bagenda mukolako era ajja kuba bulungi. Kakasa bingi bemulabe ku mitimbagano, mpulidde polisi n'amagye bagamba nti aseeredde ng'ayingira emmotoka ye n'agwa ekigo. Naye ate kaakati abasawo batulaze x-ray ng'alina n'ebipapajjo bya tiyagaasi mu kigere kye tebagenda omukolako sajjala okubijjamu kaakati ebyo bivuddewa. Anyway, abo mubaveeko temubamalirako na biseera byammwe, naye mukulembeze tumusabire ajja kuba bulungi, tetweraliikirira era tujja basaba nti kati ne bwe tuddayo eka kubanga tekigenda kusoboka olwaleero okumulaba, kirungi nti muzze mufunyeka update okutegeera embeera gy'alimu era mu nnaku eziddako awo nabwe ngambye nti tekyetaagisa nnyo lyale mugamba nti mubeererewo ddala wano kuba tetwagala abalwadde abalala nabo ate balemesebwe kubanga n'abalwadde abalala nabo batwagala batuwagira, so kati tetwagala ate banyiige abalwadde n'ababaliko abatwagala ennyo okunyiiga nti ate tebafunye saaviisi olw'obungi bwaffe. So kati embeera eyo gye tutwagala kuteekawo nnyo, naye this update yo tugifunye kulembeza ajja kuba bulungi era gye bujjako fenna tujja kufuna chance kumulabako oba wano oba eventually afunge oba ki kyembadde ngamba abasirikale abo abaddeko n'abatwala n'abafunge